wange ninda mikono limba kata galabuzi abadde wanisa omukono Naisebo mutaka mukasalo mchala mukasalo mchala mukasalo wadde nyongerako obloka asatu sebo yitira keno mbayimbi kaka mwe wano t-shirt yemu leta Mama Bishop ngati tumulabe Mama Bishop Mama Nkoye alwa mazo kwambala era njagala okuyita abantu bonna abakulu n'abato abakristaayo n'abatali bakristaayo abantu ba Katonda Mukama bawadde okwagala Katonda guno mulimu gwa Mukama njagala kubayita mujje tuzimbe ekkanisa eno ate emisinde gino tufunamu obulamu tebula bataddeko n'olukuŋŋaana oba olusiisira lw'ebyobulamu twebaza nti dokita waali wano owa disitulikiti n'abantu bano bonna era olw'ebigambo ebyo njagala kutongoza emisinde gino egigenda okuddukibwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'e11 mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu Katonda afumulungi ow'ekisa tukweyanziza nnyo olw'ekiseera kino era tweyanziza nnyo byonna by'okozesa okutuuka wano ng'otuwadde okuteekateeka emisinde n'olusiisira lw'ebyobulamu naye ng'amagoba byonna kuzimba kanisayo Mukama buli anaagula kiiti eno musabidde omukisa era n'ensimbi ezinaavaamu kazikole ekyo ekiruubirirwa era Mukama okole n'okusingawo bwe tuyinza okulowooza kale omukisa gwa Katonda kitaffe omwamutukuvu gubeere ku mwenna abali wano era gubeere ku bonna abagenda okugula kiisi zino gubeere ku bonna abali gwa Katonda linnya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu kakati basebo ne banyabo temusoka kuvaawo buli muntu wako wano tuleme kugira line eyita wano bweti line eyita wano ngomaze okusasula misinde gino naye ku lw'omukaaga tuleeta endala kwezikyaliwo tongoza feeza ey'okuzimba Novemba era tukowola buli omu yenna gyali bannange seta parents emijozi 10 tweyanze sente zo zirwa Novemba nga 15 ate n'okuwagira omulimu bonna kwolina tukaaniriza kubanga ekigendererwa kyaffe omwaka guno ogenda okugwako kuba twagala tubeere nga tutandise okusereka nga 15 emisinde bonna n'abasabadiikoni tulabe Mukama yebazibwe ndi Abe William Serwanja Merewooma nga nze mukunzi oba omukuŋŋaanya w'ebikozesebwa mu bulabirizi bwaffe buno obw'emukono oba mu luzungu gwe twandiyise Diocesan Resource Mobilizer. Twagala okwebaza Katonda kubanga atukoze bulungi. Tuli ku mulimu gw'okuzimba lutikko eno nnene ddala gye tusuubiza ng'eneetuuza abantu abasoba mu 15,000. Lutikko eno twagibalirira ng'egenda kututwalako billions 9 okudda waggulu ng'eweredde ddala bulungi ate nga eyambadde n'ebiina okwambalwa era nga kafiddwa ezibeera. Lutikko eno twebaza Katonda nti omutendera ogusooka tugumaliriza ye foundation oba gwe musingi ogututte ensimbi ezisoba mu kawumbi kubanga munene mwe abazze wano mufunye omukisa okulaba ku musingi guno bwe gufaanana. Kyokka olwaleero tutongoza okutandika omutendera ogwokubiri gye tuyita structure. Omutendera ogwokubiri gwe gw'okuzimba ebisenge bino binene kubanga kuliko galale etali emu naye ziringa 4 ezigenda okuzimbibwa n'ebisenge byennyini n'empagi zennyini okwambuka. Tusuubira nti omulimu guno gwe tutandise ate ogwokubiri gugenda tulyako obukadde 854. Kakati tunoonya ssente kuzimba ku lutikko. Tuzimba amakanisa mangi naye si buli omuntu azimba lutikko.
kale no mu myaka 5 mu myaka 10 egijja mu maaso kale oba oli tunajjukirwa ti omulimu guno gwakolebwa kyetuva tukowola mwenna abali eyi tugenda kudduka kilomita 5 kilomita 10 kilomita 2 mwemu awo wonna nga tuli mu kaweefuba okulaba nga tufuna ensimbi olw'okusonda olw'okuwaayo okulaba nga lutikko eno ezimbibwa omujoozi guno gwakugulibwa emitwalo 2 gyokka era ku lunaku olwo nga 15 gwe 11 tutegeseewo n'olusiisira lw'ebyobulamu mukadde waffe omulabirizi yagambye tubeere balamu ate era tuzimbe lutikko ayagala abazimba lutikko nga balamu mu mubiri ate era ne mu mwoyo kati ku lunaku olwo tusuubidde ti mu abantu b'emikono ab'obulabirizi buno obw'emikono mwenna n'abalala abalinaanye okujjanjabibwa ku bwereere obujjanjabibwa bwereere tulina bannaffe bangi abavuddeyo okutuwagira mu nsonga eno be twagala okwebaza kale nno mujje mujjanjabibwe ate mujje tudduke nga tuzimba lutikko eno nzikiriza nti Katonda anaatuwa omukisa mu byonna bye tugenda okukola olw'okulaba nga obuweereza bwe buno buyimirirawo. Mukama yeebazibwe. Ekkanisa esuubira okutuuza abantu abasoba mu 50,000 era obunene bwayo mwabatuuseeko wano mugirabye tusuubira nti egenda kusoba mu 50,000 2 okudda waggulu naye tugamba 5 nga batudde ne bateenyiga kale nno abantu abe tusuubira okubanga be bagenda okutuula mu kizimbe kino kyokka nga ate emabega erinayo ekkanisa endala gye tuyinza okuyita chapo yeetuuza abantu 2 ku 205 kyokka ate nga kuliko ne offices ez'enjawulo